Yesu aonya abaliko daimoni. Matayo esule munana olinyirorwa biro munana paka kulwa satu mwenya. Nebo yatuka emitala weri munsi y'Abagadaleni. Ne bamusisinka n'abantu babiri abaliko daimoni nga bava mu ntaana. Bakambwe nnyo nga tewali muntu ayinza kuyita amukuba eryo. Laba nebogera waguru nga bagamba nti otuvunana ki omwana wa Katonda oze wano kutubonyabonya ng'entukoza ffe tezinnaba kutuuka. Waliwo walako ne we baali ekisiibo ky'embizi nnyingi nga zirya daimoni ne zimwegayira nga zigamba nti onootugoba tusindike mu kisiibo ky'embizi. N'agigamba nti mugende. Nejibavako, nejigena mumbizi kale raba, ekisibo kyonna nekifubutuka, nekiserengeta, mubanga banga munyanja, nezifiira, mumazi. N'abali baziruna, nebaduka nebagenda mukibuga, nebabuulira byonna n'ebigambo ebyabadde ku daimoni. Laba, ekyalo kyonna nekijja okusisikana Yesu. Bwe bamulaba, nebamwegayirira okuva mu nsalo zaabwe.